Ate ekyewunyisa nga ago amazzi era geegasse nebbi, bansonyiwa okwogera bwentyo, nebbi kati ne tuba nga tuli mu katogo oluvannyuma lw'omwami omugagga Hamu okutuzibira emyala, ate abasuubuzi abasinga ate tebagirabanga. Bizinensi zaffe zonna bwe zafudde. Abanenga mwalabye omulanga tugukubira ani mugukubye tutuuseeko ffe Hamu tukwagaza kimu Allah akujjulule mu si kinene kuba omuntu omu okubonyaabonya abantu bonna tuli abantu 400,000. Tusaba Mukama Katonda Amu Allah akujjulule mu bulamu bw'ensi eno ku kyotutuusizzaako ne famire yo yonna. Tugenda na kitono nnyo abajulizi amujjukira nti tuli mu mwezi gwaki gwa kusabira bafu. Bw'oba olinayo omuntu we yava mu bulamu bw'ensi mugatte ku bajulizi abo be wanyigiriza. Nze amazzi gandingenzeemu ne gatagenda mu bajulizi, ebintu byange byandigenze ne bitagenda mu bajulizi, naye ekyo kye wakoze Amu Mukama yamanyi ye kyali kusasula. Wagonja tuli mu bulumu bungi nnyo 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 obw'amaanyi. Ensawo zange ezo 3 zagonja zagenze, amazzi gatutuuse munu mu mabeere munu twakabya munu munu wegatutuuse. Ensawo zibadde ezo 3 zagonja zonna zagenze. Naye ono Hamu tuyinza omulanga Hamu naye ng'alina emabega amulina baleme kweswaza nga gavumenti eveeyo ejjewo Hamu. Naye tugenda kutunuulira gavumenti, tugitunuulidde n'eriiso ejjogi ku kino ekya Hamu, kubanga abalala emateeka gabakwata. Bw'obanga ekkubo lirimu tubaddenga n'enkaana z'amataka ng'ekkubo bwe liyita mu ttaka lyo eryo liba lifuuse lya gavumenti. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala, olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu, tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0755 57 44 18. Wonders Just, okuyamba guba mutima. Twala uno omwana ne tumukebera nga Hamu yaddira wano amazzi we gayita okujja okugenda eri nga yateekawo enkokoto n'aziba amazzi n'abomola amazzi nga galina kuyita eno ewaffe, naye nga lwaki tubonaabona olw'omugagga omu? Ekitegeeza ensi egenda kubeera mu bagagga bokka, abanaku batufe. Bwe baba baagala abanaku batutte, ensi esigalemu abagagga. Amazzi goonoonya ebintu by'abantu, ffenna ffenna amazzi ebintu byaffe gabitutte. Lwaki nga tubonaabona olw'omuntu omu? Yemenya ebintu ebyo, ebintu bino bayinza oteekawo omuntu nga yekisiikize nga broker waabwe. Bw'abanga Hamu si broker wa gavumenti, gavumenti emenye ebintu ebyo, naye bw'abanga broker wa gavumenti otwonoonera emaali yaffe, nakyo batugambe buli omu adde gye yava. Essaawa eno fe abasuubuzi b'owino tuli bubi olw'ensonga y'amazzi gano mataba gennyini. Ensonga eva ku Hamu omwala, omwala gwonna baguzibye, baguzimbye, baguyiye slab, kuliko ebigoma 6 ebifulumya amazzi, byonna babitunuza mu Owino. Ebigoma 6, enkuba ne bwofiira katono Owino ejjula amazzi. Tusaba mutuyambe, Mwami Museveni pulezidenti waffe, tusaba otuyambe, tuli bubi. Walimu n'abasuubuzi bannaffe abatwaliddwa amazzi, tetunababbala, batukyali mubanoonya. Tusaba mutuyambe, emaali yaffe yonna esanyeewo lw'amazzi. Sitowa zonna zijjudde amazzi, gamula zonna zijjudde amazzi. Tuli ku loan, tukozesa sente za loan, tetulina kyakola. Gavumenti tuyambe, Museveni tuyambe, amazzi gatuli bubi. Okay, nga bw'olabye katambi ako, byebyo nno ebyageze mu maaso mu katale ka St Mary ku ddembe Owino. Amazzi bwe gayingidde akatale, mu butuufu abasuubuzi ne bafiirwa ebintu byabwe byonna. Era nga mu kaseera kano ngenda kuba ate nkulagako omukyala ayitibwa Nagujja, bwetyo bwe tugenda okutambula ng'atubuulira ddala kiki ekyaliwo mu kaseera ako ekuba ng'ekoze ki nga etonye. Abantu bano engeri gye bakolamu emirimu gyabwe, mu butuufu nawe obasaasira kuba oli awo bambi bali mu zi loan n'ebiringa ebyo. Kale okay, kaakati ebijanjalo we byagenze, apples tezisobola kusigala na miyembe. Maama, oli Bulungi maama, sibeeta nno nnyabo. Enkuba ng'etwala ebyo. Enkuba ye mu katale kano nakayingira mu 92. 92? 92. Amazzi gabadde gajjanga. Olw'enkuba ng'esusse, naye tetugalabangako gano. Guno omudaala ogulaba muwanvu ekyenkomeredde, naye byonna byabuliddemu munda. Obiraba bino byonna byonna, bino biveera bipya, bino byonna byabuliddemu munda. Netulinnya ne kweno entebe waggulu, naye nga amazzi gakoma muno. Waddukidde ku ntebe yo waggulu? Waggulu, naye ate ekyewunyisa nga ago amazzi era gegasse nebbi, bansonyiwa okwogera bwentyo, nebbi bonna ne geegattamu. Kati ne tuba nga tuli mu katogo oluvannyuma lw'omwami omugagga Haamu okutuzibira emyala. Ate abasuubuzi abasinga ate tebagirabanga, naye oluvannyuma lw'enkuba okutonnya baasituse ne bagenda ne balaba enkokoto, nga bulijjo tubagamba nti yateekayo enkokoto wansi nga tebagikkiriza, tebakimatira. Naye yaddira enkokoto n'agizizika bw'ati, n'addira emidumu egi esatu n'agitunuza ene waffe munda mu katale. Kati amazzi agandibadde gakkirira gabadde nga gadda muno munda mu katale, ne gajjanga muno ne gatwala emmaali yaffe. Kati obadda weekyusaako bw'oti oyagala okutaakiriza emmaali, naye nga akatebe amazzi gakola ki? Kagatwala, nga naawe oyagala kugenderako. Era omukyalo oli eyawonye, era abavubuka balumira mwoyo, gabadde gali muno. Oyo omwana ye yagenze n'amukwata nga gagala batwala awo, kuba bo baali bamanyi bye ebya bulijjo, ne basigala awo n'emmaali yaabwe. Naye bannaye, tusaba gavumenti nga bwe yamenya ab'omu Lubigi, n'emenya ab'ennabweru, n'emenya buli bonna abali mu lutobazi. Nze kyemmanyi nti ekkubo bwe liyita mu kibanja kyo, oba omwala bwe guyita mu kibanja kyo, ebiba bifuuse bya gavumenti, oba tokyabivunaanyizibwako kasita nga limaze ebbanga. Kati omwala guno tubadde tuwuliranga nga bagugobako abantu gwa city council. Kati essaawa eno gwafuuse gutya ogwa Haamu, ne bagulemesa n'ekyaki senti bali ku ddembe yajja mu 1800 omwaka, ebbanga lyesimanyi emyezi, n'atuuka n'okugamba oyo omwana omuto oyo Haamu akulidde wali Kolowudu nga tumulaba, atuuka atya okugamba nti eyagula awo ajje, atuuka n'okugamba nti ajjewo abajulizi abasengula abatwale mu ddoboozi lye. Era munoonyereze bannamawulire, kuba yali ku media ng'ali mu TV emu gye sijja kwogera ng'ayogera ebyo ebintu. Atuuka atya okuga nti agenda sengula n'abajulizi? Ensi n'ensi nga ziva mu nsi endala zonna okujja okulambula abajulizi, naye ye abazibire n'ekkubo. Kati kiringa kifulukwa, tosobola nakuma nti waliwo n'abajulizi. Haamu yaani? Era nze mpunzika ŋŋamba bwe nti tutukyatunuulira Haamu nga Haamu, naye nze Uganda ndudde njiraba emyaka gye nnina, kuba nina nze emyaka 57. Ebizimbe bizzenga birokawo nga tumanyi nti byoyo, naye ono Haamu tuyinza omulanga Haamu, naye ng'alina emabega amulina. Naye bw'abanga ddala Haamu nga ye nga ye Haamu yazimba, tusaba bakituggirewo bwe tugenda okukakasa nti Haamu taliiwo namabega, tali wansi wa gavumenti oba si bulooka wa gavumenti. Naye tuzenga tulaba abantu nga bazimba ebizimbe nga bo babulooka. Kati Haamu ku kino ekiriwo, kuba twalaaja naffe kennyini, nze kennyini ayogera, twatambula mawofiisi gonna ne batugamba waki gonna zonna twabagenda ne bagamba bagenda bawaddewo abakatuliki bakolewo ekkubo ly'abasenti bali ku ddembe abajulizi. Kati Haamu ne tulaaja nambu Haamu atandise okuzimba, kati agenze ku fulowa yakubiri, anaatera n'ogimaliriza. Lwaki tetugamba nti gavumenti wali mu paaka yali babagobesa muliro, kati fe bagenda tugobesa mazzi egagenda otugoba? Bamenya kalina z'omu Lubigi nga tulaba ne Haamu, naye bamumenyere bwabanga naye alinga bali abo. Ne pulezidenti byagamba okugaggawaza omuntu omu, pulezidenti byagamba okugaggawaza omuntu omu, ate ng'ajjiridde baavu. Fe abantu abasooka abo wansi ne tugula eziweerera abaana, ng'agamba agenda kugaggawaza abantu amu yekka omuntu omu, tekijja kusoboka. Eno gavumenti omuntu omu n'amugaggawaza yenna yenna, n'abanaku n'abatujjawo, kitegeeza abanaku ettaka mbyalo abantu bali bagobako. Abantu bakayanira ttaka mbyalo, ne mu kibuga bakayana. Lwaki opulezidenti lwaki tavaayo nga amu amumanyi eyamuwaawo? Lwaki addira bw'ozimba omwavu n'omuliraana n'oliraana omugaga, kitegeeza nsalosalo agizimbemu. Aleme emyaka 40 gyatufugidde, aleme enkomerero kwonoona. Ate ate neyo kesisa amagye ge yateekawo, simanya bambala ruuu bebakuuma amu, n'addira abayaaya mu ghetto n'aleeta n'akubisa abantu. Kyabwereere ekyo, si ye gavumenti. Fe abanaku twasubula. Kati wano emboga zange zaali za 2000 zagenda kumpi 500,000. Amazzi Emboga meka? Mu kifuba, emboga 500,000 nga Ezagenze? Eh, nga tetulinaawo. Awo noona abadde. Kati awoza tuwola sente, tunayavuwala nga bigenda. Wano wonna ffe amazzi gatuuse. Agamba alwanirira mwavu, anaatuwola nga zigenda. Kati yaleeta Paris model, Yiyo n'aleeta emboga emu ya emyoga. 2000. Tugenda gisasuza ki ng'ate mali yaffe Ziizo yagenze? Oyinza okuwakana, yiino emu ya 2000, yiino ogiraba ya 2000. Kati woba obirese wano wonna we Mazzi gatukoma mu kifuba. Akatale Olw'okubotola emyala, yakubawo kibaati. Ye katubuuza, ebyo byazimba omugotekana buli nnaku amasanyalaze ganasiibangako. Baye baleka Hamu ku mwala ng'aguzimbye, baba beeswazizza gavumenti efuga abantu. Ekitegeeza egenda kufuga bagagga, abaavu bagenda kuva mu katale. Baleme kweswaza nga Bw'aba gavumenti ayagala eveeyo balondemu. ejjewo Hamu. Atubuulire nga Naye ayagala bwe balondemu. tugenda kutunuulira gavumenti, tugitunuulidde n'eriiso ejjogi ku kino ekya Hamu, kubanga abalala emateeka gabakwata. Bw'obanga ekkubo lirimu, tubaddenga n'enkaana z'amataka, ng'ekkubo bwe liyita mu ttaka lyo, eryo liba lifuuse lya gavumenti. Omwala bwe guyita mu ttaka lyo, kuuguli eri eyo nawe eri ekatwe mu bamakula bonna, bano ba M babe bani, bano abasajja bano abagagga b'ekatwe bonna, emyala gyonna gyonna egyayita mu ttaka lyabwe lyonna lyabwe. Yo omwala gwa Era yonna Nakivubo mu Nkere, omwala egyayita mu ttaka lyabwe gyafuuka gya gavumenti. Kati ye Hamu wakati mu kibuga n'awali n'abajulizi abalambulwa ensi yonna, Ensi yonna. abazibirayo atya? Hamu N'azibirawo. yaani Hamu mpunzika ŋŋamba Hamu ye gavumenti. Muzeeyi Museveni nga bwe twali tugamba nti yatwala akatale kaffe n'avaayo n'ajja n'akatutaasa, ne ku Hamu aveeyo ajja atutaase. Twakawona Kayongo. Bw'abanga si be bazimbawo. Kubanga tini twakawona Kayongo, ate tusaako amu. Bwe baba si be bazimbawo, bo nga bo bapulezidenti bajje bajjewo Hamu, naye bwe bamulekawo tumanya nti pulezidenti mwennyininyini Hamu yamukolera. n'abantu be yamukolerayo bulooka we. Biriŋŋanya yagenze mmeka? Ŋŋanya wange yenna yenna yagenze. Ekyo Amu kye yakoze tekiriiyo. Amu ekintu kye yakoze ekyasinze, biriŋŋanya yandigenze, naye okunyigiriza abajulizi be yasangawo, bajjajjaffe be baasangawo. Tuli mu mwezi gw'abajuli gw'abafu, gwakukaabira bafu, gwakusabira bafu. N'addira abajulizi n'abaggalira ensi yonna yonna yonna, bejja n'erambula, n'akola ekintu ekibi ng'ekyo. Mukama alimuteeka wa ye? Bo tebamanyi nti Katonda gy'ali. Tuli mu gavumenti yaabwe. Amu kati ye pulezidenti. Ani atutwala ekiseera kino? Emaali yaffe yonna yakoze eki? Sente tuzijja mu looni. Sente zaffe zonna kati ku ssaawa eno tetukyalina wadde ennusu ekiki ekikumi. Tuli bakazi bannamwandu, tuweerera abaana, tuliisa abaana, twesasulira we tusula. Kati tugenda kukola tutya? Tugende tusule wa Amu? Ffenna tunaabeera wa Amu? Eh? Lwaki omuntu wa waggulu talaba muntu wa wansi? Atunulemu amanye nti nno nti omuntu bw'aba atuuse okuva mu bulamu bw'ensi, ffenna ekintu kiri ekkubo liri litya? Liri limu. Ne fuuti ze tugendamu, baleeta akati ne bakwapima bwe kati ne bamanya nti fuuti bwe ziti. Ebyo byonna byonna byakayanira ogwo mululu. Amu amanye nti ogwo muki mululu gwakola ki gwaliko ku ssaawa eno, naye yandibadde aleka ffe n'aleka n'abajulizi. Tugenda na kitono nnyo. Abajulizi, amujjukira nti tuli mu mwezi gwaki? Gwakusabira bafu. Bw'oba olinayo omuntu we yava mu bulamu bw'ensi, mugatte ku bajulizi abo be wanyigiriza. Nze amazzi gandiŋŋenzeemu ne gatagenda mu bajulizi, ebintu byange byandigenze ne bitagenda mu bajulizi, naye ekyo kye wakoze Amu, Mukama yamanyi ye kyali kusasula. Okay, munange nno bwe bityo, abajulizi nabo bali ku kino bwe batyo. Alinganga atunya bannyaffe oba abantu baffe abava mu bulamu bwaki bw'ensi. Obudde buno bwe tulimu bw'amaziga. Buli omu yenna ekitambiro kya misa kyawaayo kyakusabira bagenzi, nojjukira omuntu we yakugendako n'okaaba amaziga. Nze nali wano nga biriŋŋanya wange agenda, saakaabira biriŋŋanya, wabula nakaabira abajulizi ne ŋŋamba, maama bali ku ddembe, amazzi gakuyitamu. Bali ku ddembe, amazzi gakuyitamu. Ne ku ssaawa ya leero mpulira nga amaziga gagala kumpitamu, kubanga nzijukiza maama wange, nanzijukiza n'ekitange n'abantu bange bonna abafudde olw'ekyo kye yakola. Maama wagonja. Gwe wasangawo. Wagonja tuli mu bulumu bungi nnyo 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 obw'amaanyi. Ensawo zange ezo ssatu zagonja zagenze. Amazzi gatutuuse munu mu mabeere munu, twakabya. Munu munu wegatutuuse. Ensawo zibadde ezo ssatu zagonja, zonna zagenze. Sente twazijja tuzijja mu loan. Tukaaba, tuli mu maziga, naye Hamu kyatukoze kibi nnyo. Tuli mu nnaku y'amaanyi, tutwebaka kati, owulidde? Kubanga babanka esaawa yonna bakola kibanona, banona esaawa yonna, owulidde? Nsawo ssatu zagonja zonna zagenze. Mbadde ntaasa bulamu, ningamba gonja kazigenda, obulamu bukole ki? Busigale bwekityo. Sente meka ezo, ensawo ssatu? Ensawo ssatu, buli nsawo ebadde 280,000, buli nsawo 28. Nawe ebijanjalo byagenda, sooka onyumise. Maama wange, tuli mu maziga. Ensawo z'ebijanjaalo, ensawo z'akawo, ensawo y'enniimu, byonna kati sikyayina. Wano wonna wakalu, sirina capital, byonna byagenda. Gwe kyolina okumanya, kawo sikyaleeta, byonna byagenda. Kati mwe abakolera wano bwe Ya, tuli jjukira nga teffe tukolera mu zi loan, oba okitegeera? Tuli mu mabanja nga bw'okiwulira. Kati laba kwekwasakwasa, naye byonna mazzi meereere. Ennaku gye tulina yo mu katale ka Senti Bali ku Ddembe yo yavudde ku mazzi agatuyingiridde, tewali kirala. Ensawo z'amatoke nga ziri ku mazzi ziseeyeeya. Buli kimu kyagenda. Gwe kyolina okumanya, bino byonna byagenda. Bano bonna kati babugjayo bujja, bewolayo bwewozi bateekebwo, okiwulidde? Naye nga buli kimu kyagenda. Embeera gye tulimu y'amazzi. Kati ate tweraliikiridde nti ate weganajja agasingako awo, fe abantu tunasigala? Nammwe mugenderamu? Naffe tugenderamu. Abe ab'engoye bo tebasigaza kantu nako, kubanga engoye zaafa, engoye zaafa, engoye zaafa. Nga bw'okimanya engoye nti olugoye lwonna olugwa mu mazzi amakyafu lwononeka bwononesi. Naye nga embeera gye tulimu si nnungi. Bulanga okubira. Bira gavumenti etutaase ku Hamu, kubanga ye agenda tutta, amazima gennyini, agenda tutta, amazima gennyini, kubanga amazzi ago enkuba wenaatonya nga nyingi okusingako kweno. Kati gwe amazzi gabuuka wano wonna ne gakoma eno bwe gati. Okitegeera nga tosobola kubeerawo, olina kudduka buddusi, ebintu oleka awo, kubanga ne wobeerawo tolina ogenda byetika ku mutwe, tosobola byetika. Naye bannange, ga amazima, gavumenti etutaase, naye tuli bubi, tuli bubi, tuli Byo ebyagenze olowooza byabaddemu sente ga mmeka? Kati ŋŋanze mufuna mpola, mukwano. Ensawo yakawo essaawa zino eri ku 760,000. Zaaliwo ensawo bbiri. Ebijanjaalo waliwo ensawo bbiri, byonna byagenda. Emicungwa, enniimu, kama waliriranga kampi walinga mukakadde kamu n'okusobya, owulidde? Naye kati nga bwomanyi munnange, obusente buba bwalo, we bugenda okubuzaawo olutalo, tolina woobujja, tolina woobujja. Kati ndowooza era olaba omudaala mukalu, gwolabyeko ebintu, tekuli bintu, owulidde? Tuli bangi abali obubi, lwakuba nti abamu munaye batya kamera, naye ng'embeera gye tulimu yo si nnungi, si nnungi. Bannange, mweyogereko, bannange, emboga zaagera, naye bwemutuddewo mutuliza bagamba nti Okay, oyo wa bijanjaalo naye akyatubulidde embeera mwali. Omwami ow'amatooke. Gye maama. Oli okyasa? Yende nnyabo, sigala nno maama. Ndi bulungi. Oga mugano ne gakutwala. Ah, n'amannya googerwa? Eh, yogera. Amannya nze Saalongo Sempebwa Jime, nga nkulira mu katale ka Sente Bali ku Ddembe. Naye obuzibu bwe tufuna kati buva ku mazzi agajja mu katale ka Sente Bali ku Ddembe wano. Olw'ewiiki emu bweti, omwami oyo gwe bayita Hamu simanyi Kiggundu eyaziba omwala agaali gatwala amazzi gano, kati gonna buli agajja gaggukira wano, abantu ne bafiirwa ebintu byabwe. Buli muntu ali wano mu katale, maama wange, buli omu yakola ki? Yafiirwa. Si wangatto, si waki, buli gwolabawo, kubanga amazzi gatukoma eno mu bifuba, ng'ate abamu bagatya, abagatya nga tebasobola kukwata bintu byabwe, kukwata bintu byabwe, okukwatakwatako ebimu byagenda. Buli yalina ekintu wano, sijja kugamba nti bammere wokka, nze nalina wano ensawo z'amatooke zonna zagenda, ate tezaaliwo nti namba okuyiwa entuumu n'abalina bonna entuumu, soogera byange byokka, naga amatooke abantu zigabatwalanga. Naye situmanyi oba Haamu yaani ku nsi kuno, oba omukulembeze oba gavumenti eno emanyi Haamu yekka okusinga abantu bano. Nasiisi w'omuntu ali mu katale kano, akatale abantu abakoleramu be bantu abatakolanga violence okwekalakaasa, naye olwaleero batuuse okukola ekintu ekyokwekalakaasa. Singa tewaabeewo kikolebwa mwangu kuyamba basuubuzi ba Sente bali ku ddembe abafiirwa ebyabwe, owulira maama wange, singa tewaabeewo kikolebwa mangu ku mwami Ohamu. Ate ekyewuunyisa, ffe twogera nti amazzi gatwala ebintu byaffe, ate ye ate ye agenda maaso, bagenda maaso nakuzimba, ate ddala gavumenti yemulaba. Kati netwewuunya nti gavumenti nenasiisi w'omuntu ali mu katale yafiirwa ebintu byabwe, Haamu yabasinga bano abantu mu bino tebafiiriddwako lwa musajja oyo omu yekka bw'ati. Bakole ku nsonga zaffe, ennyabo. Kati gwolo amatooke gagenze nga meka, nsawo meka? Nze nalina wano ensawo emu n'ekitundu, naye waliwo bannange abalinawo ezisingawo awo. Awo wonna gaali gajjudde. Bano abayaaya abataatanga amazzi, maama owulira, be bagenda bakwata obukutiya nga bolaba bano bagundi abalondalonda ebicupacupa, be bagendanga balonda abataatya amazzi, be bagenda balonda ne bajjuzaana ebitundutundu by'emmere ne bagenda ne beetundira byabwerere. Tebasuubudde, bagendanga bayoola buyooza ebintu by'abantu, ate kyonna kyobagamba ng'ate nabo bayaaye balalu. Owulidde maama wange, byebyo ebiri mu katale ka Sente bali ku ddembe. Katale muno ntera okulaba abakyala babeera n'abaana, simanyi bakola batya abaana abato mu kaseera ako. Abo abakyala abalina kugamba, omanyi kati obuzibu bujja gweokwata obukwasi mwana wo, tosobola kulekawo mwana ate odde ku maali, nedda. Emaali yegenda. Oleka emaali negenda, oleka emaali negenda notaasa omwana. Ate tusanyuse nnyo mwe bannamawulire, akati naffe tumanyi nti eddoboozi lyaffe ligenda tutuukira ddala bulungi. Okusooka katwebaze ddala mmwe n'abakama baffe bano abatukulembera, nammwe bannamawulire abazze wano, omulanga gwaffe gugenda kugutuusa bulungi. Kyetubadde tulowooza nti muyinza otutufaako, ate twebaza mmwe bannamawulire, mwe musinza otutufaako okusinga ne gavumenti etujjako omusolo wano ennyabo. Bakyabajjako? Era nkugamba batujjako omusolo lwansonga kubanga bino ebintu byetugula tubiweera, tubiweera empooza. Ogwo gwe musolo gavumenti gwetujjako, ennyabo. Nti bakyajja mu katale ne bagamba naye buli muntu aleeteyo omutwalo omutwalo. Ebyo tebiriimu, naye bino ebintu ebyo birina okuvaako omusolo. Assets ezo zetugula tuziweera omusolo, tuziweera. Kati gavumenti era nejjako omusolo neefunamu. Batuyambe balabe engeri gye batukubagizaamu oba engeri gye twafiirwamu fe abantu basse tubali ku ddembe. Bwe kiba kyetaagisa bino bituuke neweri omukulembeze w'eggwanga asulika asituke ajjeko wano tumunnyonnyole nga bw'agattako n'ebyammwe bannamawulire. Hamu ye yaani ku nsi? Who is he? Hamu yaani? Bamuddiridde kati mbadde ndowooza nti mwe mumutegeerana nnyo. Who is he? Hamu yaani asinga nasiisi w'omuntu yenna akolera wano mu katale? Muntu omu bw'ati, naye ensi bwetyo, ensi tekungulwa. Nyongedde okwebaza tobanyo obaye ddala okutulaba. Tuli mu katale ka Sente bali ku ddembe nga twogera ku mazzi agali mu katale. So kati wano wendi nina omukyala mukozi mu katale kano eno, naye agenda kuba atubulirako ko ku mazzi ago. Era yensonga lwaki bagamba nti kizimbe kyekyaleese amazzi okuba nga ate ku luno ku guno omulundi gayitirira nnyo nnyo. Kituufu, olw'ensonga nti gayingira, kuba bwe tugamba nti gabadde tegayingira tuba tulimba, kuba gabadde nga gayingira, naye ate gano gasuseewo. Kituufu gabadde gayingiranga mu katale muno, naye nga waliwo ebitundu bye gatayingiramu, naye buli kanyomero konna aka Sente bali ku ddembe gatuuseewo. Kati ffe ne tugamba nti kuzimba ku mwala, senga gwabadde si muzimbe, amazzi ago ne gayingira ne gatuuka nga kangame nti ne gatuuka we gatuuse nga omwala ogwo si muzimbe, twanditegedde nti amazzi gasusse obungi. Naye olw'okubanga ekizimbe ekyo kizimbibwa, kubanga senga kale floor eya wansi teriiko, senga teyazimbibwa, siri ngiriya, naye senga wansi balese nga kiri free ne gaba nga gatambula, naye ate babulokize gabadde gatambula ne bagasindika mu katale ka Sente bali ku ddembe. Ne bw'otukawo oba olaba gali mangi matha mazzi gali mangi. Abantu bafiirwa ebintu. Abantu bafiirwa ebintu, millions and millions. Amazzi gayingira muli ne gatuuka neeri. Naawo gayingira. Amazzi gayingira paka mu dduuka eri. Abo abaana bolaba nga bagenda kufa, basitula egyo emiceere bagiyingiza. Naye nembeera mwe tuli, onoogamba ani? Order from above. Ffe tuli ba nkugambye. Tuli mu mbeera eteyagaza, tuli mu mbeera eteri mu Uganda. N'ebintu like bwe tulaba omuceere gwolaba gwonna, abaana bagusitwa naye nga baagala kufa. Amazzi gayingira, olaba ebimeeza biri. Nze njagala abaana abo bakwate ebimeeza biri byayingira amazzi. Omuceere gwa Kyasukka. Buno obutungulu bwagenda, amazzi gasena muno. Nyanya zino oziraba, amazzi gatuuka kuno ne gasenamu ennyaanya zino bwegati ne gazitwala. Amazzi gajja mu bokisi z'ennyaanya ne gasenamu ennyaanya, ennyaanya ne zigenda. Kituufu, amazzi gayingira mu katale, kuba ne Museveni lwe yajja okuggulawo akatale kano amazzi gayingira. Abajaasi baalyoko ne bagamba bwe gati bwe gayingira, naye waliwo ebitundu ebitatuukamu mazzi, naye ku luno era gazanyiramu buzannyizi. Abantu mukimanyi kati tulina ba manerenda akubala buli lunaku, naye oyinza omugamba nti ensaawo y'omuceere yayingiddemu amazzi oba ebijanjaalo. Newoza school fees wa A6, tereyo omwana, tunda akatungulu nsasule, naye ddala ddala akatungulu kamaze okugenda, ate nga neye yakampadde yakampadde nga mpadde looni, naye olw'okubanga manerenda njagala mmuwe tyawo naabeerawo. Market master yajja n'asaasira kuba tulina ddoboozi ly'owino, naye akola eki? Era yagambye bamanerenda, market master jjo n'agamba bamanerenda nti buli eyawola omuntu muno essente togezaako kujja kubanja ssente kusinziira mu mbeera gye tulimu. Gwe lwaki olowooza yakyogedde? Genda olabe abakyala mu gamula, genda olabe gamula z'abakyala bannange, bed covers ey'emu akatundu nge amazzi gagiyingira, tokyasobola kugyoza, tolina woogyanika. Genda olabe amasuuka ag'ebbeeyi 18,000, 20. Genda, nze njagala muswefwete, naye nga wakola sitooko yo eya Christmas oba December wagiteeka muli, naye amazzi oba kuba gano amazzi tegaliko nkusanzeewo basikusanzeewo. Ate amazzi ogamanyi galinga musota, kirungi okozeeko misota ogimanyi. Omusota bwe guba gutambula bwe butyo oyinza okuguyimiriza, gwo gujja nga gugwo, oba gwagala kutambula ku mubiri oba gwo gwagala kuyinga, gwo gutambula butambuzi g'emazzi. Maliriza ŋŋamba meeya aleme kutuula, ajja atuuke ku gurawundi ayite ku basuubuzi agaye nti kino kyemugamba nti kyekyabaleetera amazzi. KCCA muleme kukwata bukwasi baana ba migugu batembeeyi bano abatunda emberenga, abatunda amagi, naye ababeerewo nabo babeerewo abantu gwe tugamba ekirungi amazzi gayingira muno nga bonna bagalaba. KCCA ekola mu katale ka Sente bali ku ddembe n'amazzi yagalaba n'ebintu ebiraba, kati ffe twagala kulaba KCCA kyekola. Balina amaanyi, nze mbalaba. Obeera naki nasukuma ku mmotoka, twagala ekizimbe ekyo kisukumibweko ku mmotoka. Ekizimbe ekyo kisukumibweko ku mmotoka. Nga bwe bakwata abatembeeyi ne bakwata emmaali ne bagiteeka ku mmotoka, ekizimbe baga bakisukume, bakiteekeko ku mmotoka tukirabe. Bakitwale. Bakitwale ekizimbe ekyo. Tebalinayo, tebalinayo zino emmotoka zino simanyi kasiringi kasiringi ezo ez'ebbaasi ezo bazireete nga zisenda gureda nga zigenda nezisukuma ettaka, amataka g'abantu. Naye ekyo ekizimbe kirimu ki ekitasobola kuvawo na grade? Bakulaba era kasimenti no bakutegedde bulungi. Bandabe, naye ennaku nze ndi Lazaalo, ndya bukunkumuka. Ndi Lazaalo. Okay, tuli ate n'omukulu wanene omulala ayogerwako nti mu butuufu ye yaliwo, simanyi oba erizi yalikola atya, simanyi, nze nabyeko abawuga. Nsanyusa okulaba. Kale nnyabo, amazzi gatuyisa bubi, gatwala maali yonna. Amazzi gajjula ne gatuukira ddala muneeno, maali yonna negira kino negenda. Twafiirwa maali ffenna wano, layini yonna nga bw'ogiraba. Byagenda ebintu nga mulaba. Byagenda nga tulaba. Twalwanako nesooka tusitula ebituuka nayo nebyongerayo negayitirira. Mwalwana ne musitulako waggulu, bibeere waggulu, netubizza waggulu, gamaani negatuyitirirako negabitwala. Osubira wafiirwa emaali nga ya sente meka? Nali nguze ply zaali 4 eza Kenya, buli emu yaya 25,000, kekonga kakadde kalamba. Kati ennyanya bwe zagenda, like tubulemuko embeera yayo ekakkana etya? Abantu nga bali batya, nga muli mutya? Twawulira bubi, amaziga, abantu bakaaba. Olumu nanti ebintu nga bwomanyi tubijjayo ku mabanja, oze nanyini muntu abikuwadde yajja aba ayagala ki sente ze, ajja nga omuntu asigala okaaba, oba olina olumu kutundayo byolinayo waka, ojja ogire ki osasule amabanja. Embeera ye twalimu nga ya kiyongobero. Ddala bituufu bye twawulidde nti kuzimba ku mwala wali kwe kwaleese amazzi ago okuba nga gayitirira? Bwe kiri, bazimbye omwala ne baziyiza amazzi gye galina okuyita. Kati kuzimbe amazzi nga tegalina option ndala yonna okujjako kuyingira akatale. Kati mwe mulinze bakulembeze kubasalira amagezi, mutudde butuuzi ng'abantu kulinda kiddako? Kati era tulinze kiddako, kubanga akatale kalina abakakutwala aba city council n'ekizibu baaliwo baakiraba, kubanga tetugamba nti byali kiro nga nabo bali waka, baaliwo. Kati be balina okukikolako, balabe engeri gye boogerezeganyamu nayazimba ku mwala, tulabe engeri gye baterezaamu omwala. Kati mwe mwaliwa, mwayambuka eri waggulu gye mwayimuka? Bannaye mu kusooka twaliwo, naye amazzi gaatuka ne gatuyitirirako ng'olina kulinnya waggulu eri, era eyo twekwata eyo waggulu ku miti, ku miti eyo waggulu. Owaka mwaddayo mutya? Twagenda tuwugirira mu takisi ffenna, amazzi ga mukoka ffenna gatuyingira. Kati byenyumya byannaku ate tuseka busesi, naye yo gatuyitirirako, twaddayo nga tuwunya mukoka ffenna. Twadduka twagenda ffenna mukoka abantu. Embeera kati abavunaanyizibwa oba kaki obalekera? Abavunaanyizibwa, kubanga tujja kugamba nti ensonga eyinza okuba nga oba ebuukako city council, oba tumanyi nga city council etwala akatale, eyinza okwogera ne Mwami Hamu ku nsonga y'omwala, okuzimba omwala amazzi galina okuyita, naye wekiba kisobose. Naye kenyininyini nga Mwami Hamu asobola okwekuba mu mutima, kuba omwala amazzi mwe gabadde gayita tubadde kale nga mukoka ayingirako, tetugaanye, kuba tetujja kugamba nti kino okuzimbako ekizize, naye mukoka abadde mutono nga gabeera enkuba emala kubanga nyingi nnyo ne gayingirako, naye nga gabeera ki, naye gano lwe yazimba ku mwala ate nekimala nekiyitirira buki buyitirizi nga tegakyalina gagira ki, agabadde gasobola okuyitirako mu mwala tegakyasobola kugenda, wabanga alina obusobozi obusobola otereeza emyala amazzi gatambule, tetukirinaako buzibu. Naffe kyetwagala enkulaakulana, tetugigaana, aleeta nkulaakulana kituufu, naye naffe ng'abantu ba wansi aba alina okusooka otulowoozaako, kuba emaali efa. Tetujja labika bulungi ng'abavubuka babadde beeyiiya, balina bye bakola, bagenze tandika kubba, kuba maali yeewoze, neewoze maali nga ya miliyoni namba yonna egenze n'amazzi. Kati enkya nja kutya okudda mu katale, kuba bammanja maani nakudduka genda kunoonya biki. Batuggalira omwala, batandika okusimba wali omwala ne gujjula, tubadde tuludde okuyingiza amazzi wano. N'akola emyala n'agisima n'atusibira amazzi. Twagala genda. Bwe bagenze mu city council babagambye mubeesonde babikke wano. Nze zino sente mbadde nga nti oba nerondere ngende ndi ekyemisana. Linako mukadde, sokolina mukadde gwe abanyumiza. Kati musonda ki? Tusonda sente za kukola mwalo ogwo ta maama. Ekibikako tekiriiwaawo okuva ku Lwomukaaga waliwo tewakagwawo abantu 3. Abantu 3? Naye kati batugambye twekolemu omulimu tufune omuntu atukolera awo, era zezo ssente. Mwekolemu omulimu? Mwekolemu omulimu. Naye nga ani avunaanyizibwa ku kino? City Council. So obuvunaanyizibwa yabweggyeko City Council nebuza mu bantu? Nebuza mu bantu aba bulijjo, era kati zezo ssente zetusonda. Kati agenda okukolawo? Atusabye 10,000. Era tumaze omulaba. Kati zinawera zino ziri mmeka? Sente zeze ziriwo. Zeze ziriwo. No, ziri mmeka? Mwongere okuba omulanga, mukuba omulanga babawe ssente. Mmeka? 75. Kasanvu kali awo. Kasanvu. Kakati mwabe mutunda byennyanja, byennyanja simanyi nayo byagenda. Lwomukaaga. Byagenda, ebimu byagenda, ebimu twabisigaza. Ebimu mwabitaasa. Ebyagenda byagenda, ebyasigala byasigala. Nga kigenda okiraba bw'oti. Tolina kyakukola. Tolina kyakukola. Okay, wano we tuli tuzze kati mu bengoye, tuvudde mu bennyanja, tuvudde mu by'emiyembe n'ebiringa ebyo. Kaakati okuva eri abantu bonna babasaasira. Nti banne musaasira ffe ab'emiyembe, musaasira ffe ab'ennyaanya, naye ate ab'engoye ekyali eri kyali kikambwe. Kikambwe nnyo, amazzi gatuyisa bubi nnyo nnyo. Okusinziira nga bwe tubadde tukola ne bye tubadde tuwulira nga tetwewola ssente za gavumenti. Amu bw'abanga yakola ekyo yatuyisa bubi nnyo nnyo ng'ate naye musuubuzi, era twali tukimusuubiramu kye yatuyisaamu ng'ate naye musuubuzi, yaliko omusuubuzi owa wansi, kubanga twali tekitukisuubira. Naye n'addira emidumu gyonna n'agitutunuzaamu, engoye zaffe ne zifa, buli kimu kyonna ne kifa. Kati tetumanyi kyakumukolera, oba ayagala ki oba ayagala ki, kubanga alina ssente ezimala, yalibadde tawalirira kututuusa ku kino. Oba ayagala nga ayagala tugobawo atugambe tumuviire mu mirembe, kubanga ettaka lirye bw'abanga agamba nti lirye yali wano wawe. Tetumanyi munnanga nti yatugamba wawe. Kati kyava ayisa eno amazzi, naye tunyigirizibwa olw'omuntu omu. Kati wano ebintu byayonooneka kyenkana ki? Ebintu byayonooneka, amazzi gali gakoma muno waggulu. Gonna gonna ogalaba twayongeddeyo waggulu emidaala, naye nga ddala kikyatutuusa ku ekyo omuntu omukulu. Egyo gyonna emidaala twayongeddeyo myongere waggulu. Ebimeza byonna ne bimenyeka, naawe byolaba twakubye ebikubo ebyo okwongerako waggulu. Eyo mbeera gye tuyitamu maama. Gwe omulanga ogukubira ani? Kati n'omulanga simanyi gwe ngukubira, kubanga ne amu bibuzaabuza, kubanga ne amu yennyini atugamba ali abaavu. Abaavu ye nnannyiniwo. Kati obaavu oba ye nnannyiniwo nga baagala okuzimba, batandikire okuzimba mu bbanga, ffe tusigale wansi, kubanga ensi munnange baagitwala. Bazimbe mu bbanga tubatende nga bwe bali ab'amaanyi, naye ffe batulekewo, kubanga tuli omuntu owa wansi, omuntu eyenonyeza ennusu 1,000. Tetulina kye tubalondoola, te bwe bajja batulondoola. N'olwekyo tunyigirizibwa ng'abantu, era tukooye. Kukukoowa siyinza sukka waawo, bibadde bigambo bye. Kakati gwe akyali muno mu katale toyinza kukiteebereza kiki ekyali muno ng'enkuba ekoze ki, nga mukoko ayingidde mu katale kano. Naye ebityo ebyali obulumi bw'amaanyi, ebintu by'abantu byagenda n'ebiringa ebyo. Kakati ndi na mwami luli mbadde n'abakyala. Ssebo nsanyusa okulaba. Kale nange nnyabo. Enkuba etonnya. Enkuba etonnya, naye enkuba etuyisa bubi nnyabo. Enkuba ngeri gyetuyisaamu tetuyisiza bulungi. Kati ze ntunda zino ngoye zino, naye amaze olunaku lwe gajja gayonoona engoye zange nyingi nnyo, era zaafa zonna. Zaali ga 120 engoye, naye zonna zaafa, sikyayinaawo. Ate obuzibu ffe bamufuna mpola, tulina bamanerenda batuwa ssente okwagala okuzayo ssente zaabwe, naye kati tetulina kyakukola, lwasinza okuba obuzibu. Kati nendaba ti ensonga y'amazzi okujja wano mu Owino, bano abagaga abazimba mu myala, okuzimba si kubi kubanga kuleeta enkulaakulana mu Uganda, naye singa basooka ne bagaziwa emyala negifuuka eminene, ne balyoka ne bazimba ebintu bya waggulu gabo bakola ki gabo baagala, naye bo tebaagala kumanya omuntu wa wansi. Ffe wano tetuli ku nsobi, tetuli mu nsobi wano, kubanga naffe we tunoonya ekyokulya n'okusasukuliza abaana baffe. Sigamba twaza omusango ffe kubonabonera mu mazzi wano, ate ge emabega si bwe kibadde, gakijja gakibeera bwe kityo, naye olwaliro kyatususeeko. Naye tuba tusaba mwami Kiggundu otunule mu nsonga yaffe, kubanga gwazimba ku mwala. Amisi Kiggundu yazimba ku mwala. Obuzibu buvudde ku mazzi g'omwalo okuvaawo, kubanga yakwata emidomo ebigomo ebinene n'abitunuza mu katale munda, ekitabangawo emabega. Kugamba tuli mu mbeera mbi nnyo ddala. Ate n'ekiraba n'amawulire, mujja ne mufuna amawulire mu bantu abakyamu abatakola mu butale, naye ffe abali mu butale ne mutuleka emabega. Ensonga yaffe ya butale, si bannabyabufuzi. Bannabyabufuzi bwe muleeta ne mulaga ku mawulire ne boogera ebibatwala mu maaso, naye ffe omuntu owansi gamulese wansi, abataafiiriddwa yadde n'akamu, kubanga tubalere ku oboogera naye tebamanyi ekiri ku ground. N'abatukulembera gabakansala baffe aba Kampala Central tebafuddeeyo, ba MP tebafuddeeyo. Tuyina Lord Mayor owa Central, Mwami Owuru, teyatuseko nano okulaba embeera gye tulimu. Tulina obulumi bw'amaanyi, ate ffe ababalonda. Ndi bulungi mukwano, ogamba otya? Bed cover zafudde. Bed cover zafudde ku Sande. Ebintu byonna twabisuula mu kasasiro, ebyasigalira bimu bibiri wali eri. Tolina bw'osobola kwanika. Amazzi agajja gajja nga gali mu nebbi, tegasobola kuyingira mu ngoye, ate naawe n'oyoza n'otwalira abantu. Naye tusaba gavumenti etuyambe abantu abalinaanye Haamu, kubanga buno bwonna obuzibu bw'amazzi bwava ku Haamu. Abantu abalinaanye Haamu, nze mu ndowooza yange ngamba baalya mu njogera ennyangu, kubanga tulina gavumenti yaffe eno nti bayina buli kitongole kirina kyekikola. Kati ekitongole ky'ebyokuzimba, nga nze nkimanyi bulungi omuntu asembayo wansi nti ku mwala tekukkirizibwa teekako wadde pulojekiti n'emu, ye naava eri. Nga tulina central government yaffe eno, mulimu tulina baminisita, tulina bakansala, tulina batekiniko, naye buli kimu nekikolwa gadibengale nga Amu bwe yakola ki, n'atuuka okuzimba n'asitula ekizimbe, ne batuuka tugamba nti baamuyimiriza, naye ng'ekizimbe kisigala kigenda mu maaso. Awo nze wewali endowooza yange egamba abantu bano baleka baalya. Minisita wa Kampala atusula ku lusegere, kubanga wa mu Kisenyi ttu, atusula ku lusegere, naye bw'agamba nti nno ensonga za Haamu ngenda soka kwetegereza ebipapula, yetegereza ebipapula nga ffe ebintu byaffe, emaali yaffe efa, ye ali mu kwetegereza bipapula. Erias Lukwago nga bwe balina technical team bali eyo, bo baweza nti tugenda ga tulambuleyo. Tulambula ki nga gwe olina ttiimu esobola okumenya n'okuyimiriza? Alina obuyinza obuyimiriza, alina obuyinza obumenya, naye tatufuddeeko. Ye ali eyawoza nti ngenda kujjayo, ngenda kulambula. Olambula ki mufo gyoteeka ebintu mu nkola? Bo boogera bwogezi. Awo nno wetulowooleza nti abantu bano bakola ki? Baalya. Amu yabireese omugagga, naye talina kyagenda genda nakyo. Emyala yagituteredde gyonna, amazzi eno gatuli bubi, tetulina kyetusigazza kyonna. Okay, bino bya Zizino engoye zaffe zonna bwe zafudde. Banenga mwalabye omulanga, tugukubira ani? Mugukubira ani? Tugukubira omukulembeze w'eggwanga, yayinza otuyamba ku mwami Hamu, naye ffe nze ndaba nga tetulina kyakukola kirala. Omukulembeze we Ku kye tutuuseeko ffe, Haamu, tukwagaza kimu, Allah akujjulule mu si kinene kuba omuntu omu okubonyaabonya abantu bonna. Tuli abantu 400,000. Tusaba Mukama Katonda, Amu, Allah akujjulule mu bulamu bw'ensi eno ku kyotutuusizzaako ne famire yo yonna. Tusaba ku kino kye tutuuseko, ku maziga ge tukaabye, Haamu Allah amujjulule, amujjulule mu bulamu bw'ensi eno. Haamu, nkusaba Allah, amaziga ge tukaabye, Allah akujjulule. Mama, bakuyita ani? Oba amannya tugaleke? Amannya tugaleke. Okay, ebyo byebimu ku ebyo, bino byebimu ku ebyo. Kati zino ki? Ngoye kiki? Anti oyozaako ne butukulatukulamuko, enkya nozza nozza, nolaba oba bakuwamuko akasente, naye nga tuzisombako, osombako mpola zosobola n'otwala n'oyoza. N'olaba oli bw'ajja n'alugulirawo nga lulimu ekibala ng'agula, bw'alugaana ng'oteekaawo ng'olinda anajja n'akigumira. Maama, zino zabadde zizo? Ebyo byebige byosula ng'olaba bikulemeredde. Mwala. Enyingi zonooneka. Kibi nnyo naye Balongoosa, bamaze okulongoosa enkuba etonya ku Lwomukaaga. Ku Lwomukaaga. Balongooseza, byaweddewo. Mwebale kujja kutubeerererawo, naye nga amazzi gatuyingira wano, gatuyingira, ebintu byaffe ne bitoba, ebintu byaffe byayonooneka. Otunda ki? Ntunda bulawuzi zino wano. Emmere gye wafiirwa yalinga mu sente mmeka? Kwalinga nga 800,000, owulidde? Zonna engoye zagendera mu mazzi? Zagendera mu mazzi, nasigazaawo ntono ziizo, ate zino nazongeddemu leero empya. Kati omulanga ogukubira ani? Tukubira gavumenti omulanga batuyambe ffe abantu aba wansi, kuba muno mwe tujja akasente ke tuliisa abaana baffe ne basoma, bakadde baffe, buli kimu kyonna. Kale tusaba gavumenti atutunulemu, n'ekirala atusabire Hamu, Katonda y'anaamanya. Tweyanze nnyo, tweyanzege. Abo bityo bwe bitambudde, bwe bityo bwe bigenze. Ndowooza ekifaananyi tukisiize bulungi. Watali mu katale, ndowooza osobodde okutegeera ddala kiki ekyaliwo, embeera nga bwe yafaanana. Byowulidde bya bannakatale akasente bali ku ddembe, si bya Delta TV oba si bya Nasali. Kale takomera mpeera, kome mere bulungi. Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos. Munna bizinensi, tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente entono ddala, olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu, tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0755 57 44 18. Wonders Just, okuyamba guba mutima.